Muzeeyi waffe maapu tukutegeeza ensonga zino nga bwe nzibagambye. Obadde owummuziddwa emyezi ebiri ffe gye tubadde tusazeewo, naye ng'abaana ab'awamu bali ne bagamba nedda omwezi gumu. Ne tukuwa ekibonerezo eky'obutalinnya ku kitebe, eky'obutaddamu kukola activity zonna eziri official eza pulezidenti, obutaddamu kulinnya wali pulezidenti ng'alina ky'agenda kwogera, obutalinnya na ku kitebe okuggyako ng'otusabye. Tukuwadde essaawa bbiri wennyonnyoleko olwo ku mukutu guli banzigyemu ogwa main bantadde ndi muguno ogwa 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 ba heads naye jjukira nali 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 busy ndi musiringi waggulu nteekayo bikamera kati bwe nalaba message eyaba heads nalina okugiddamu mangu kubanga wabaawo amawulire agayitira aga president ge tulina okutambuza aga president president ali wali nze njiwa abaana natusangayo message ennyonnyola era nga bampadde essaawa bbiri okweyogerako era bwe bamala okweyogerako then banzije ne mu group nenzija ne mbagamba oke byonna mubyogedde nzikiriziganya n'ekibonerezo kye mumpadde nzikiriziganya n'obutakyogerako am going to serve my sentence but kyesikiriziganya nakyo mujjeewa obuyinza era maanyi ki ge mukozesezza nga n'empuuga eyalya ssente ebitaano ne, ne bwanika asiba avuma pulezidenti ebisiyaga kaabe kagabo avuma naani naki tebabagobanga ku kitebe mwe mujjeewa obuyinza mujjeewa obuvumu sama uganda ne banno okungoba ku kitebe bwe nakola gundi yange eyo baatwala eddakika endala 15 nga tebananziramu ne bakomawo ne bantegeeza tuzzeemu ne tutuula ekyokukugoba ku kitebe tukiggyeemu tebaŋŋamba nti nedda tetwakugambye kugenda ku kitebe kubanga byonna mbirina wano tukiggyeemu tukikkiriza okugenda ku kitebe naye toyina kukolerawo wadde eggulire lyonna Ne mbaddamu ne mbagamba nti temulina lukusa, temulina buyinza bunzikiriza oba buŋŋaana kugenda ku kitebe. Wabula mulina olukusa n'obuyinza obunnyimiriza. I accept era ekibonerezo nkikkiriza. Era n'ekyobutoogera ku kibonerezo kyange. I salute you, nkikkiriza. Era bwe namaliriza nali nkyalina ekirala kye ngenda okwogerako. Ne banzija mu group ey'abaliida nemba nga sikyalina connection neŋamba kansavinga ekibonerezo kyange era sadda kubagamba kubanga ebyaffe ebimu tubikolera munda saddamu kubagamba mba ndi awo ntambula eggulo ntaddeyo positi nga ntaddeyo mukama wange pulezidenti mba nnyonnyola ono ye pulezidenti wange eyawangula nze siri ku biri bya bigundi baŋŋanye layivu zaabwe sizirinaako pulezidenti sijja mulinana naye mulina mu mutima ate mwe byenkola ebisinga mbikolera wano si nze siringa bantu ate nti nina kulaba pulezidenti nkole layivu nze nsobola okwogera ku pulezidenti wange n'ebitali ekyo okwogera ku bitwala ku eh, nupu mu maaso ah, nzinekeera ku makya nenteekayo hmm. oli najja naŋŋamba ne bw'oneekwata ku mukira gwa kapa gwe walumbye patricia sewungu omumbejja baakugobye hmm. nze nkimanyi na bakama bange bano abakulira mu mawulire nenkisooka nkisirikira mba nkomawo nina omuntu omu akola ku tiktok abeerako 24/7 nga nkyama mubuuzeeko kubanga luli yampita nangamba wabeera nenkyama we nansana ne mubuuzaako tuba tukyali awo nze mmanyi era nina ekyange ekyekyama nangamba eh president president mapu njagala munyambe nange munninanyeko awo president mulabye agenze era ŋŋeeyo naye mwana nga bibi bintu bino ebya patricia nga bibi bijja kuggwa nanga eh, naye ate we byatuukidde ebyatuukidde okugoba okuwummuza eh, binene ne mugamba ye bwokungoba neneebuzaabuza Naŋamba nti Patricia yankubidde essimu kubanga kyali wange nantegeeza nga bwe baakugobye kyoyagala ogamba gwe tonnabimanya nawulira nga nzigweredde kubanga nze nali nkuumye ekyange ne mbigambako ku bakama bange abangoba. Wabula babadde tebannaŋŋamba ebyo, nakutte ebbaluwa ebbaluwa ne nziweereza bakama bange abatutwala ku ntikko, omuli pulezidenti, omuli secretary general, omuli ne leader of opposition, ne mbibaweereza era ne babiraba. Wabula tebanzizeemu nti acknowledged oba tubirabye. Babirabye, tebanzizeemu. Era okugira ekyo nti babirabye naye babirabe, nagenze wabayambi baabwe ne mbakubira ne mbagamba nti pulezidenti muteereddeyo obubaka, abulabe, buli urgent. Ne ŋŋenda n'obuyambi wa leader of opposition ne mugamba, leader of opposition muteereddeyo obugundi bwange, nsaba abulabe. Ne ŋŋenda newa omuyambi wa secretary general, tebanzizeemu. Era nenkireka, neŋamba osanga nze ndi wa NUP, ndi wa Kyagulanyi, ndi wa People Power, ate tulina okuba omulaba ali omu bwaba ate ole. Kati nga nebuuza kati akawungezi nenzija neŋamba nensindikira Sama ne mbagamba, mwaŋŋamba nsirike nga mumpadde ekibonerezo, nange nengamba Era n'ababimbuuzaako okuva lwe bampa ekibonerezo, mbagamba ebyo tetubyogerako. Nembuuza Sama, ate kijja kitya? Nangamba nti eh. Nemugamba nti lwaki aba Patricia ataŋŋamba abimanyi? Bwe mwamala okuteesa nze ne mugaana, ate ne mugende wa Patricia ne mumunnyonnyola ng'ebintu bwe biri, lwaki ate mwandiddemu olukwe? Lwaki era tebyasigadde mu ffe? Sama nangamba sikimanyi, kandabe obaana biki. Olwayo ngenza okulaba nga tewanabaawo kikolebwa era nembivaako. Mbadde nina gye ŋŋenze eyo ne bampeereza linki eya Patricia Sewungu ku peegi ye ng'akoze live ng'ayogera ku kugobwa kawange era nga musanyufu. Wabula baali bangoba bo baŋŋamba ate maapu kugamba ng'okwebuzaabuza bikole bwe buba tugobye, tugambye nti wakuba wabipostinga ku maapu kye tugobedde, naye tetugobedde ku nsonga za Patricia. Leero nakola TikTok ne bampeereza linki ne mbiraba ng'ayogera ku nsonga y'emu. Kati mbadde sinnatuula, ngenza okulaba ku kyoto nga kifulumizza ebbaluwa nze gye saafunako kopi, kubanga nze bangobera ku audio. Sama yakola audio nampeereza nga bwe basazeewo, saafuna ku bbaluwa. Wabula ate bo bwe bamaliriza balina ebbaluwa gye baakola, balina ebbaluwa gye baakola. Bwe baamala ogikola ne bagiwaako bakama baffe basatu, bana, omu, babiri, basatu, bana. Ebbaluwa eyo yagenda mu bantu bana bokka. Ekyebuuzibwa kibuuzibwa, ani yakutte ku bakama baffe eyakutte ebbaluwa engoba n'agiwa Patricia Sewungu, era olunaku olw'olwaleero Patricia Sewungu n'agissa ku mukutu gwe ogw'ekyoto? Ensonga nenzigyeyo y'emu yeeyo. Bwe baakola ebbaluwa saagifunako kopi. Baali bampa ekibonerezo, saali mu lukiiko kwewozaako. Bajja ne basalawo ne baŋŋamba bw'oba osobola okwappealinga, nga ne gy'ampealinga sikimanyi. Ne ŋŋamba osanga bwe naabuulirako abakulu kinaayamba, ne mpandiika ebbaluwa ne ngiweereza abakulu, nga ndaba waliwo ebitagatta mu gurupu yaffe, nga mpulira obulamu bwange buli at risk. Mpulira abamu bakukuta nti ate baatuwaddeyo ku ssente, omukazi oyo muveeko, ate oyo omukazi muganda mukwano nnyo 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 gwani gwa first lady. Nenzijukira ne ngamba pulezidenti yatugamba kaabe ye nga waliwo ensobi tugyogere, kaabe Eddie Mutwe, kaabaani. Pulezidenti yagamba nti Eddie Mutwe ne bw'onooba okoze eki nga yeggwe, tulina obukulembeze bwenzikiriziganya nabwo nti tubaako n'ensobi twewummuza ffe, era I accept that. But lwaki bampummuza nti nateekayo muwummuza?